Banange sente ziri mu kubawunsinga nga ziddayo mu bafirisuuti. Bankuba kyeyo abasindika sente okuva ennaku z'omwezi nga 7 n'abo abasindika ng'okulonda kwakaggwa sente ziganye okutuuka e Uganda. Bali mu maziga, abamu ku bo batandise dde ogamba baboosi bakansolinga essente abasindika nga 7. So kati nkusaba mukwano eno kyano nga weeri nti yaffe bankuba kyeyo. Bambi wobanga gwe wasindika ssente zo okuva mu nnaku z'omwezi nga 7 naawe yasindise ng'okulonda kuwedde ng'akasente ko wakafunye. Tuyambeko mu comment section. Akasente ko wakafunye era wasindika ddi bazifunye ddi. Kubanga bannaffe bali mu maziga. Tukimanyi bulungi nnyo nti tulina abafirisuuti ng'okusasula ssente omala kuluma gwa waggulu. Kati teeberezaamu nga zisindise ne zibulira awo mu bbanga. E Uganda tezituuse, ye wali alaga ssente yazisindise. Kyokka tukimanyi ti ssente ezo singa e Uganda tebazifuna. Bwe zimala wiikisi 2 zibawunsinga ne ziddayo ewa ssenda ew'omuntu eyasindise. Mu bufunze ssente ezo ziddayo ku akawunti ya boosi wo. Naye nga omanyi nti omufirisuuti mulimu abazibu ku ssente zigenda ku bawunsinga ziddeyo. Ye asigale ng'akubuzaabuza ti ssente nazisindika tezinnadda. So wensabira bankuba kyeyo embeera Uganda tennatereera kye muba mumanya. Kuba ne mobile money ziri unavailable. Teziriiko, tosobola kujjayo ssente. Oteekayo naye tosobola kujjayo. Kaakati ssente zaffe zigenda kubulira mu bbanga awo. Abasindika ssente okuva mu mawanga amalala twalibadde tulindako. Kyensaba newankubadde omufirisuuti ogw'okolera muzibu ku ssente twalibadde tuzibiriramu ne tusibamu katono ne basindika ssente ezo lumu mu gwokubiri. Abamu bazifuna naye netiwaka ziri on and off. Oli ayinza okuba yazifunye ng'osindika ebigaane. Bw'abanga omufirisuuti akaluba wano mu kusindika n'omugamba sendi mayimane n'asooka n'akaluba. Kati kubamu akafaananyi azisindise ne zigaana otuuka e Uganda zisigadde mu bbanga ne zimala ne zibawunsinga ne ziddayo ku akawunti ye. Ajja sigala akulimba. Kino ekya ssente okubawunsinga kizenga kibeerawo ko. Si bino bya bululu byokka lwakuba nti ate kati kiri waasi. Kati abaana bangi nnyo ssente zaabwe ziri mu bbanga zaganya tuuka. Zikyaganye abamu zituuka abamu zigaana, abamu zituuka abamu zigaana. Emabega eri yonna tufunyeeko complaints nga bakadama basindika ssente abamu ssente ne zigaana okutuuka e Uganda ne zimala ne zibawunsinga ne zidda ewa boosi. Naye nga mukwano okuddamu okusinziira okuluma ogwa waggulu okugamba boosi ssente mu munnyonnyole tezaatuuka zabawunsinga zaakomawo nga naye akimanyi zaakomawo ku akawunti ye n'alyoka ababuzaabuza. Era abamu ku bo balemererwa okuzibanja ne zibulirawo n'agamba kanguta omwezi gwagenze kantandika ate omulala. Bangi nnyo abafiiriddwa ssente mu bintu ebyo ebya ssente ogaana otuuka e Uganda ne zibawunsinga. So mulaba mutya omufirisuuti naye aba muzibu. Nze ngamba oba twalisibyemu akasente ako bakama baffe ne tubagamba ne bakasindika lumu mu mwezi gwokubiri nga guweddeko. Gani okuzisindika zibawunsinga etandika okwereega ne boosi wooka bamaziga. Abamu twalisibyemu abamu bazifuna. Era ogenda laba mu comment section ng'oli agamba nze zange nazifunye. Naye ngenza okujja okola vidiyo eno. Ninako abakyala basindika ssente ennaku z'omwezi nga 7 ne zituuka ennaku z'omwezi oba zaali nga 11 awo nga ssente zikyaganya okutuuka. Kati nafunye komenti I think ku vidiyo y'eggulo ng'omukyala agamba nti nasindika ssente ng'okulonda kwakaggwa nakati sinnazifuna. So badde network eri on and off. Kati nekimpaliriza today morning nga sinnakola vidiyo eno. Kwanza kansooke mbuuza ku basista bali bennayogerako nabo nga bagamba basindika ssente nga 7 ssente nga ziganya okutuuka. Ne mbabuuza era nsoose kuba textingira omu ne mukubirako ne ku WhatsApp. Ne mubuuza ssente zo wazifuna? Naŋŋamba zaagaana.
n'agamba era ennaku zino nalemedde ku boosi ne mugamba ssente bazikansolinge zikomewo era ne bakansolinga ssente bamuwadde cash kyemmanya ngoberera ku YouTube wano wanabalabye video nayizo commentinga bamuwaddemu cash ssente ne zigira nenoonya ku wookubiri nga n'owookubiri naye kyekimu ssente zabadde zirina kuba musinga ziddeyo wa boosi we so bwe nayiseyise ne ku TikTok eyo era nga ndaba era bali ku nsonga yeemu mulimu abakomplaininga bannange ssente ziganya okutuuka ssente ziremedde mu bbanga byebyo bye tuliko tukimanyi nti wetuba twakava mbulu oluusi embeera tetereererawo olaba ne mobile money bakyaganya okuzizzaako mukwano embeera yo we tuyimiridde baddiya naye nga saababuuzizaako natandikiddewo mu full swing naye nga muli mutya baddiya bange abangoberera wonna w'osinziira wonna w'oli ng'oyagala magi nga bw'olaba akasuseyo akavidiyo gwe tofaayo osooka kubikula olabe ki ekiriyo bambi nkusaba vidiyo zenteekayo osookanga n'obikula olabe ki ekiriyo kubanga oluusi bituyamba oluusi ne tuyigirako oluusi n'omanya ani ali mu buzibu era yeetaze kuyambibwa atya so nkusaba mukwano kavidiyo oba okalabye ate beeranga munange okabikula olabe ki ekiriyo wensabira nawe omupya sweetheart nga gwe mulundi gwe ogusoose okutweyungako ng'obadde oyitaayita nga vidiyo eno kambikuleko ndabe ki ekiriyo mukwano twegatteko ko naawe kagambo subscribe wansi wa vidiyo eno waliwo akagambo subscribe kakooneko ate omala okakoonako waliwo akalala kabeera kajjawo akalinga akadde nako oyinza okakoonako kati ako akadde bw'okakoonako kayambako nti buli lwe bataddeyo akavidiyo bwe nti YouTube esooka kuweereza gwe akameseji ne gamba Magi ataddeyo ate nodduka nojja n'olaba biki byentaddeyo mukwano ate era vidiyo eno bw'ogimpeera ka like kyalibadde kirungi nnyo sweetheart vidiyo n'ogiwa ka like bw'oti nga wakatandika okuba naye ng'ate ogiraba buli wawa vidiyo ka like oba ne ka comment kiyambako okupushinga vidiyo neba nga etambula netuuka ku bantu bangi ate ne baba nga tutambiramu bafunamu ekyokuyiga babako be bamanya so bw'okinkolera ekyo n'olikinga n'okomentinga oba oli awo n'okusharelingako oba okoze ekyamaanyi wabeerayo munno omulala oyo gw'oba oyagaliza gw'oba otaasiza oba oli awo oba gw'oba oyagadde ayongereko ku ekyo kyabadde tamanyi ate nabanga akitegeera weewaawo nabasuubiza vidiyo gye nabadde nina okuddako okukola ya Germany so kati munzikirize ngenda gipostinga era oteekayo eno ngenda kuteekayo eddako gw'ayagala ogenda e Germany olina omwana wo wali yagadde ayingira e Germany nga opeya kubanga Germany okuyingira kati ekyangu ennyo okuyingira nga opeya oba volunteer kati gwe volunteer ng'oyagala okuyingira nga volunteer bw'oba ng'osussa emyaka 25 okudda waggulu osobola okuyingira Germany nga volunteer kuva ku 18 okweyongerayo waggulu osobola oyingira nga volunteer kati ate gwe ayagala okugenda nga opeya olina okuba nga tosukka myaka 25 batandikira ku 18 paka ku 25 so ye video gye njagala okukola njagala kubalagako ku documents biki ebyetaagisa baleme kubba otukogenda ku embassy okwapplyinga visa nga bakugamba documents ezimu tuzirina so kati kyekyo baddiya video eddako mukwano girinde olina omwana wo wali mwagaliza okuyingira Germany oba gwe kenyini tonnaweza myaka 25 wali agadde okuyingira Germany nga opeya experience gye nina yaba opeya kuba njagala nnyo oluusi okuwa ebintu ebito nga nali nkikozeeko oba nga nina kale omuntu eyali akikozeeko nga nali naye kati documents nzirina ezange za 2024 nzirina zonna ngenda kuba nkunyonyola nafuna ntya host family nafuna ntya host family byali bitya era documents ki family ze baali balina okumpeereza era documents ki ze nali nina okuva eri agents eyali erina okuntambuza so ngenda kuba nga mbikubuulira kimu ku kimu mukama akumpeere nnyo omukisa tugenda kuba nga tusinkana mu videos eziddako